Naye asiiko obulamu tassa mukono. Bwati omusajja wattu yagezaako okwewoma oluyi lwa wanjuvu. Naye akagere ke yadda bw'ati ekyennyumannyuma yagwa mu bunnya bwa Nnamulimi. Ate mu ngeri eyeewuunyisa, mu kugwa mu bunnya buno, okugulu kwe okumu kwasigala bweru. Wanjovu yajja atala era nga wammanta nga bwe yeesooza nti ono abadde wanazeewa. Kale mu kusaalimba kuno, Wanjovu yalinnya kugulu kwa Sadaayo, newankubadde ye teyategeera nti alinnye ku kintu kyonna. Era bwe yawa maama bwe yawammanta wammanta nga talaba kkubo lyatu temulabe nga byolera. Sadaayo yali yaziriseeko dda, anti yali yeebase mu kitaba kyennyini. Bazibubira yalwawo okudda engulu, kyokka oluvannyuma yalaya enduulu era Sadaayo yatwalibwa mangu mu ddwaliro. Mu ddwaliro yakongolerayo ddala emyezi emirungi 6 mulamba, era emagombe yasimbayo kitooke. Yagenda okudda bambi engulu ng'okugulu kwe okwa ddyo kutemeddwako, kyokka teyeevuma era teyejjusa kyamutwala kuyigga. Kale bwe yakubaakubamu bw'ati ku matu, kwe kubuuza Bazibumbira ebigambo bya Nnakitto biyimiridde. Naye bwe baba bakyali mu kusala entotto, olwo nga ne Sadaayo mu ddwaliro avuddeyo, mukazi we n'asitula olutalo sinzigumbu, tajja kusobola kubeera na musajja wa kugulu kumu. Ekyo bw'ati bwe yakyogera. Era kwe kusibamu ebyanguwa. Awo Bazibumbira bwe yatandikira okwebuuza nti, ha, n'abakazi abayigirize banoba? Oba kale n'abakazi b'abayigirize nabo basobola okunoba? Olwo emyezi gyali gyekulunguludde enkumu, kasooka nga Bazibumbira ayanjulwa. Era ab'ewaabwe Bannakitto baali batandise okweraliikirira nti omulenzi yajja kuleeta kisiraani ku mwana waabwe gwe baali baagala bwe batyo. Naye bwe bakyalimu ebyo, omuwala n'agwirwa obulwadde obw'ekitalo. Omubiri gwasooka kumususuukirira, n'akamwa ne kamukaawa ng'omululuuza. Buli kye yazzanga eri omumwa nga kamusuukira. Nnyina kwe kumulagira okunaaba ebikoola bye bayita mubiri ng'atabiseemu n'ebbombo mpozi ne Nnamirembe. Era baamusirira ne ku mumbwa mu kalakaasa. Naye essujja lino eryali liwunya n'okuwunya lyagaana okumwamuka. Bagenda okulaba ng'omwana atuula tatuula, ng'akunkumuka, ng'amannyo gasibagana, okutuusa kitaawe omuto bwe yabalabula banne nti, oh, guno teguube musujja gwa bulijjo, gwandiba omuzimu nga gutuse buto. Era bonna basakimu nga nkuyege nti muzimu, ate mbu ezimu lino lyali libateganyizza nnyo. Era baali baalireeterako dda ne ku musawo okulikwata. Olwategeera nti muzimu ng'omwana batandika kumunyookeza byoya bya nkoko n'ebikajjo ebyomwoloola, ebibajjo by'omwoloola, abomu n'obubaani. Bwe yattulukuka amaziga nga batandika okukuba emiruyomyo nti, oba gwe ssenga wa Nnakitto gw'omutta yogera, tubuulire kale ekikusunguwazza, oba ssabu tujja kuliddaabiriza, naye leka kutta mwana wo, omusajja tanyiiganga mugumba. Munnange baakanda kwekejjanga buteerere. Omuwala yeeyongera okwekuba ebigo, kyokka eyabaawabula nti teguube muzimu ye mubuulize era azze okusabira amaka ago, ng'amaze okukoowoola nti Mukama eyabonyaabonya n'olumba abantu 17,000 okubeera amaka ago. Kale yakuba kitaawe wa Nnakitto mu kyama n'amugamba nti, owange, omwana tusaana tumutwaleko mu ddwaliro tufuneyo akatikiti, kubanga kati walumbe n'amala atusoonera wano ebigambo bibeera bizze, anti nawe amateeka g'omuzungu ogamanyi. Kale musajja mukulu teyakaayana, era yatumya munnegganyana okujja okumuyambako. Naye musajja wattu kitaawe wa Nnakitto kyamubuukako, kubanga bwe baatuuka mu ddwaliro abasawo babagamba nti tewali kyeraliikiriza, wabula omuwala yali asobye busobi. Nkugambye kati musajja w'abandi agwewo n'ekigo, kubanga yali talowoozezzaako n'omulundi n'ogumu nti Nnakitto ayinza okulaluka. Yamulinamu nnyo essuubi era n'okumwenyumirizaamu okw'ensuso. Awo nno kye yava yeeraliikirira era ne yeerayirira okusiba omulenzi nannyini ttu eryo. Eky'ekitalo ettu lyali lya Bazibumbira. Kale musajja mukulu yeeyongera okwecwacwana nti, nze obwo bubboyi nnabulabirawo. Era n'amaliriza nti agenda kussa Bazibumbira mu nvuba.
Choka abantu bawuliriza nnyo omulenzi naddala abasajja abakulu ddala abenvi n'abebiwalaata nti naye bafuira ndiga mulere mpozi okwandibadde ng'okumuddiramu bazibumbira baamusaba kantanyi wa siringisa 13,000 era n'okumala amawemukira naago ebintu bino babiyisa babiyisiza ddala mu mpisa y'ensi yennyini kubanga baatya nnyo nti oboolyawo kitaawe wannakitto n'afa embuzi omulenzi gye yaleeta yattibwa era n'efumbibwa bulungi ku lujjuliro kwatulako abaana bana bokka kitaawe wannakitto nnyina bazibumbira kazaalabulwa ne nnakitto abalala baatuula bbali nga batandise okulya omukulu omusajja yakoleza bazibumbira ekitole ky'emmere ate ne bazibumbira naye n'amukoleza era ne nnyina wa nnakitto naye n'akoleza nnakitto naye ne nnakitto n'akoleza nnyina bwe baamala okulya ne baawukana ne bakubaga ne babuukagana abazadde ate n'omuwala baabuukagana olwo nga bazibumbira afuuka mwana awaka naye yali afunye emimwambo awase oba atwale mukazi we ha omukulu omusajja kwe kumujjukiza nga bwe yali tannaba kumalayo sente za mutwalo ziri 3,000 mbu zaali za kantanyi ekiseera ekyaddirira kyali kizibu nnyo kubanga nnakitto yalwala kumpi kufa era n'olubuto lwabuukamu nga lwa 7 ezziga ly'ekisajja liva wala naye bazibumbira yandikaabye nnyo kyokka sadaayo yamugumya era n'agamba nti tofaayo nnakitto bw'anassuuka nga mufumbiriganwa era Katonda agenda kubawa omwana omulala sadaayo bw'atyo bwe yagamba bazibumbira oli mu pulogulaamu tuba tusomera nga tukyagenda mu maaso nze muzzukulu wa Mugema munnakyalo akwata ssente empya n'enkadde omwanjuzi era omuteesiteesi essula esemberayo ddala egamba nti bazibumbira bwe yagenda okwanjulwa teyaddayo yesembayo eyakatabo kano akanyuvu akawandiikibwa Kulan Makalinda muwala wa Kulan Makalinda omukyala Nakato Juliet Kalinda nkubuuzizzaako nnyo weebali kubeerayo ate weebali kubeerangako ng'onyumirwa olulimi Oluganda naddala ate bwe kituuka ku butabo bwa muzeeyi awo okuuka ejjembe engeri Sadaayo gye yayagalamu bazibumbira yaleetera bubboyi obubeetoolodde ku lusozi okwo okumukwatibwa ensaalo era n'obujja era bwateesa okusibira bazibumbira ekikookolo bwasooka ssebo kumubbako bintu mu ffumbiro bwe bwayingiranga ne bumala busanga nga taliimu nga budda mu kwefulukuta nga kubba mwenge n'amenvu naye nakuguba yakuwa amagezi nti ndi ab'emmanga mbaweereza ng'okwata sayidi endala ne bazibumbira yalaba biri bityo effumbiro kwe kulikulirako omusirikale ekyekitabo bwakayima buno bwakuppa ekisumuluzo mu bulenzi obwo Kalipala ye yasinga okukyawa bazibumbira kubanga yali amukwatirwa obuggya olwa nnakitto Kalipala yalina ekigaali ekikadde nga kyakamala kukibanya emyaka emyaka n'emyaka obulenzi buno okumanya nga bwali bubi bwasala amagezi okubbiikiriza nga bwagala bazibumbira bumubbiikiriza ekigaali kino ekiro eky'olunaku olwo baatwala ekigaali kino mu ffumbiro eryabazibumbira ate Kalibala n'agenda ne yeekubira endulu ku mbuga ab'obuyinza kwe kujja okwaza ennyumba ya Sadaayo obunyonyi bwali bwakakaaba naye nga Sadaayo ne mutabani we bakyali mu mattansejjere owuumulukire n'omusirikale ne Kalibala nga bajja beesimba ssebo mu mulyango gw'enju ya Sadaayo emboye yazuukusa abaali mu nju era bazibumbira yayambalira ku mugongo nga nswa okugenda ku lujji